Minista wa vubuka, emizanyo n'ebitone mu Bwakabaka, Oweekitiibwa Robert Sserwanga, akedde kulamula mirimu egikolebwa abavubuka mu bitundu eby'enjawulo, eby'essaza Kyaddondo. Sserwanga alambudde eggombolola ez'enjawulo, okuli eya Mutuba 2 Nabweru, Mutuba 5 Kawempe ne Mutuba 1 Nangabo. Mu bantu baalambudde kubaddeko kampuni ya Rujuice ekola langi, eddwaliro, ettendekero ly'ebyemikono kosa n'omuvubuka akola sabbuuni n'abeebaza olw'obutatya kutandikawo mirimu egikyusa ebitundu byabwe. Abavubuka tutya nnyo okutandika n'otandika n'okubuuza ebitaabeewo. Singa ono yagamba abalwadde bwe batajje eddwaliro lutandika lyaki, singa teritandikanga. Bavubuka tuleme kutya kutandika mirimu, tandikira mu mbeera yonna. Oweekitiibwa Robert Sserwanga alaze obweraliikivu olw'ebbula ly'ebikozesebwa mu malwaliro kw'ossa n'obujjanjabi obw'ekibogwe obuweebwa bannayuganda. Mulamu nnyo. Kaakati obujjanjabi obutalina kukebera bwa kika kya waggulu bufute sente nnyingi za bannayuganda, bunafunyiza abantu bangi ne buleeta n'abantu okufiibwa ssente. Obujjanjabi ennaku zombi endabibwa bbeeyi nnyo. Kati bw'oba onkebedde bubi n'ompa eddagala ekyama ate naawe ndwaza bulwaza. Abavubuka abalambuddwa be bazizza Obwakabaka olw'okubakyalirako era ne bamutegeeza nti bafubye okulaba nga batondawo emirimu egy'enjawulo mu bavubuka bannaabwe. Twatandikawo ekintu kino okuyambako abavubuka okulaba nga bafuna emirimu, okubazaamu amaanyi n'okufunamu ssente ng'abavubuka. Tuzze tutambula mpolampola, tuzze twongerako services. Netwatandika mpolampola nga kiri very humble nnyo ekifo. Twagiteekawo nti olw'ebbula ly'emirimu egiri wano mu Buganda, kinnaku zina emirimu gya kunoonya. Akulira ekitongole ky'abavubuka mu ssaza Kyaddondo, Lugya David Kiguli, alaze obweraliikirivu olw'abavubuka batakyatya kabuka ka Mukenenya ekikaleetedde okweyongera. Abavubuka ku mulembe guno bye basinga okutya, ndowooza akawuka akaleeta Mukenenya tebakyakatya, wabula abavubuka naddala abawala basinga kutya mbuddu. Abaami ba Kabaka ab'eggombolola ez'enjawulo nga bakulembeddwa Mutuba 5 Kawempe, Ntege Benon Ssempala, bakubiriza abavubuka okwettanira enteekateeka z'Obwakabaka kw'ossa n'okwewala okusaasaanya amawulire ag'obulimba agavvoola Nnamulondo. Bonna bonna Obwakabaka bwa Buganda, nti waliwo omukisa gwa sikiringi. Mwe mulina okutaasa Nnamulondo nga temwongerayo mawulire gasoomooza Bwakabaka. Mukumi okukola mirimu yayagala obe mwena kyebagattako olabanga bakola ki obulamu bwabwe buba bwanjawulo ng'olwo. Shafiki Galiwango, BBS Telefaina, agesigika.